ku kiragiro kyeyali awadde okubeera nga abalwanyi tebabeeranabagala aabwe r o 031 david tinye ffunza muwungu bwa gyo ogyo yali musirikale mu gavumenti ya miriton obot ow2 wabula ono yadduka n'agenda yegatta ku bakwata mundu aba nr a wakati mu mwaka gw1981 ono okudduka yali atya ng'agamba akaddeko nabayinza okumukwata kuba byali bitandise okutambula nti ono akolagana n'abayeekera mu nsiko ono omulimu gwe yasinga okukola gwali gwabukesi wabula okufaananako ng'abalwanyi abalala we wabeerangawo omulimu ogwetaagisa naddala mu bikwekweto era baamuyitanga era ngayo engeri y'emu ono we baamuweera obuvunaanyizibwa obw'okubeera ng'akulemberamu akabondo ka nra arpd response force mu feburuwali w1983 oluvannyuma lw'omudumizi wakosali musalo okubeera nga yafuna ebisago mu kulwanagana okwali wakati wabakwata mu ndu bano 21983 okulwana kuno okwala e bukalabi kwamalamu abalwanyi bangi aba nr amaanyi kubanga abamu ku balwanyi ab'amaanyi bwe baalina abaali bawulera ddala kkumi baabatta ng'era abamu ku bo kwe kwali muwebazi lwa mulinda saako ne mugabika nnunda okusinziira ku bigambo bya bulgariya pecos kuteyesa mu kitabo kye ekya ugandas revolution from 1979- 1986 howai soyit yategeezanga fred ruejima bwe yattulukuka amaziga n'akaba bwe yalaba ssale ng'akubiddwa amasasi ebitagambika ekyokuba nti abakwata mundu bano baali bawanguddwe bukalabi olutalo lwe baali bagenda okuddako okulwana baali balina okulwana bwezizingirirewo okulaba nga baluwangula basobole okuzzamu bannaabw amaanyi era okulwana kuno baagenda okukugendamu nga tinyefunza aweeredde obuvunaanyizibwa obw'okukulembera akabondeako wamu ne julius kyandanga omu myuka we abalala abalwanyi ab'amaanyi be baali nabo kwaliko gi mu muhwezi ahumed kashiringi teekako ne stevin kashaka omulimu tinyefunza gwe yali ayina gwali gwakulaba ngaagoba amagi ga yiweenero ea agaali mu kitundu ekyakatititi okuliraanakalasa nga wano we baali bakubya enkambi oluvannyuma lw'okulwanagana okwali bukalabi ekyokuba nti amagi ga gavumenti gaali kumpi n'enkambi y'aba nra kyali tekibayisa bulungi okubeera nga omulabe gwe balwanyisa abali kinnya na mpindi wakati mu kulwanagana okwo tinye funza yafuna ebisago era nga abamu ku ba ne baali balowooza ttiddwa yadde nga aba nra baawangula olulwana olwo baafunamuke ebisago tinyefunza bwe yafuna ebisago yafuuka omu kuwabo abaali batuula ku kitebe kya nra be baali bayita ba sitting officers obulwi oluvannyuma ono yeegattibwako brigadi ya henret mukunde naye yali afunye ebisago ngaez'mwezi 9 ogw11983 mu oparasioni yali ku luguudo lwa kampala okudde eggulu tinyefunze ono we yeegatta ku bakwata muntu aba nra mu bwangu ddala omukulu 7 yamulonda okubeera memba wa high command obulajjuma omuhwezi yatandika okwemulugunya baye tayinza kulekebwa bali ng'ateyali ku ddala lye rimu ne tinyefunza eri obwa polici cadeti okusinziira ku obuseava eyafulumizibwa nga ennaku z'mezi 12:agasiti wa 29 abaazilwanako baategeeza nti mufwezi kyamuluma nnyo okubeera nga tinyefunza nga bonna baali basirikale nga n'obuyigirizi baali balina bwe bumu tinyefunza baamulinyisa eddala ye muwezi ne bamuleka ebbali muhwezi olw'okubuuza ennyo musajja mukulu mu7eveni ebibuuzo lwaki alinyisizza tinyefunza ye n'amuleka emabega omukulu mu7eve yaddamu n'amwanukula nga mutegeeza nti tinyefunza baamulonze okubeeraku high command okubeera ng'akiikirira abo abaali bavudde mu poliisi era wano omukulu yayongerako okutegeeza muhwezi nti ekyokuba nga yalondeddwa ku bwa sekulitale bwa high command nti era kye kimu alinga membe muhwezi kigambibwa nti wano yakkakkana obulanga era yasigala atolotooma mu kusooka tinyefunze ono era yalondebwako okubeera komanding offise owa unity eyankuluma era ng'ono yali amyukibwa kato abaazirwa nako baategeeza obuzaave ndy era kyekiseera kye kimu tinyefunze ono we yatandikira okubeera nga takolagana natadewo kanyankole eyali akulira ebyokutendeka abalwanyi kanyankole naye yali membe wa high command obulange aba2 bano yadde baali tebakolagana amazima agali nti obutakolagana bw'abaano bwe bweyongera kyawaliriza musajja mukulu mu7 okubeera ngaensonga zinaaziyingiramu era bw'atyo n'akyusa tinyefunza n'amuteeka ku headquaters za high command tinyefunza olwo yalondebwa okubeera dayirekita wa inteligense era nga guno gwe gwafuukira ddala omulimu gwe omukulu okutuuka we baafuna obutakkanya ne mukamawe owemu agasiti nga 4 z'omwezi 5:1944 omukulu mu7vi yateekawo akabondo k'abakyala era n'alagira nti tewali musajja lina agenda kukkirizibwa kugenda eri bakyala bano gye baali okuggyako ng'aweereddwa olukusa okuva eri ame comanda okwawula abakyala bano ku baami kino yakikola okubeera ng'ayimiriza omuze ogwali guzze mu balwanyi abaali b'ebbanga ne bafuluma okubeera nga bagenda okufuna ebyokulya eby'abaganzi baabwe obutakkaanya bwe bwajjira bw'ali bwakuba nga musajja mukulu mu7evni yakkiriza abamu babeere n'abakyala baabwe ate abalala ng'abagaanye abamu ku be bakkiriza kwe kwali sali musale eyasigala ne mukyala w'e jovia brigadi a pecos kuteesa naye n'abeera ne mukyala w'e dora nga n'abamu ku bakyala be bakkiriza okubeera ku head quarters kwe kwali getrud njuba ne oliver zizinga kino kyaleetera tinyefunza okwebuuza ngeri ki gye baasobodde okulekamu abamu basigale n'abaabwe ate abalala ne babagaana kigambibwa waliwo okuwanyisiganya ebisongovu wakati wa tinyefunza n'omukulu ng'amulangira okubeera nti alina kyekubira era kuno tinyefunza n'agattako okutegeeza omukulu nga bw'alinakyemalira tinyefunza ono bamubolendeze olw'okusiiwuuka empisa kubanga yali era takkiriziganyizana kya mukulu kubeera ng'ateekawo akakiiko kakola okunoonyereza ku ngeri amagi gayiweenero a gye galumbamu siikibeyaabwe ekiwandiiko kino omukulu kye yabaga kyabagibwanga e4zi 5:agasti w1984 era kino kyali kigenda eri yunitisi zonna mu bufunze kyali kitegeeza nti obufumbo obusinga mu nsiko bw'ali tebuli mu mateeka era nga buweereddwa okuggyako eri abo bokka abaali beeyanjudde mu butongole ekiwandiiko era kyategeeza nti oyo yenna anaagaana okubeera ng'agondera ebiragiro bino wakubeera ng'abonerezebwa kubanga obwamalaaya tebokkirizibwa n'omulundi n'ogumu era tebajja kubokkiriza ekiwandiiko kino era kyategeeza nti tewali muntu yenna ajja kukkirizibwa kugenda mu wingi y'abakyala okujjako ng'aweereddwa olukusa okuva eri mecomanda eri abafumbo baaweebwa olukusa okubeera nga beekyalirako mulundi gumu mu wiiki ngaera kino kyakkolebwanga singa bombiriri babeera tebalina mirimu gye baweereddwa kkola ekiwandiiko era ne kitegeeza nti misinna lweyiso yajja okubeera kommandanti wa yuniti ey'abakyala ate misi nnadduli yabeere matroni ne administration office wa yunity ate eba abafumbo naye nga bali mu yuniiti ez'enjawulo ezesudde akabanga bakkirizibwa okubeera nga basisinkana omulundi gumu okumala wiiki 2 mu myezi muk6ga era ekiwandiiko kino omukulu yateekako abantu beyagamba nti bwe bajja okubeera nga bawaakiyamani wa high command amagezi ku nsonga z'obufumbo era abantu bano kwaliko ame commanda father seguya amanya mushega gimu muhwezi yali dyirecita wa militaly inteligence ne dr canokiza besi ge tinyefunze olwokuwakanya omukulu mu lwatu bamuteekako emisango era ne bamugoba ku high command ono oh, era baamuggyako ne kifo ekyowa dyirecito genov intelligence anti security ne bamuteekako omusango gw'okugaana okugondera omukulu ono baamugalira paka m mwezi ogwoku31945 enaalimu bwe yaggula awo ekiwayikyayi ekirala ekya western axis ekyali kidumirwa fred regema era nga bano be bawamba fr poto ne kaseese balyoke baolekere mu kitundu eky'embalala olutalo bwe lweyongera mu bitundu ebya western uganda ne central tinyefunze ono n'alondebwa okubeera omuduumizi wa unitsi eza wamba hoime masindi kalume fous era bwe bato ne bambuka mambuka g'eggwanga olwokampala bwe baamala okumuwamba tinyefunze ono yalondebwa okubeera commanding offiisa owa burigedi y'15 era ng'ekitebe kyayo kye kyali ku 20 ono era nga mu kugabalanka mu one 'ezi6febi 1948 tinyefunze ono yafuuka brigadia u 1989 tinyefunza baamwongera lanka n'afuuka meegya yeno era n'alondebwa ku kifo kye bwa minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za difensi bw'atyo n'asindikibwa mu mambuka g'eggwanga erya uganda okubeera ngaalaba bikwekweto ebyali birwanyisa alic raqwine yali alwanyisa gavumenti tinyefunza ng'ali mambuka g'eggwanga yakwata abantu abasoba mu mitw0a esatu n'abakuŋŋaanyiza mu pecie stadium asobole okubeera ng'ayawulamu abayeekera n'abatale era bw'atyonaagaana ekitongole kyonna ekigabirizi ky'obuyambi saako n'ab'amawulire obutaddamu kugenda luuyi eyo tinyefunza era yakwata bannabya bufuzi abaali bava mu bitundu ebyo omwali daniyer omala atubo zachale oluumu sako ne andrew admola era nga kigambibwa nti abamu ku bannamagi batinyefunza ono baamugera afulumye okusenya amannyo ne bakkakkana ku bannabya bufuzi bano ne babakuba emiggo1993 tinyefunze ono yalondebwa okubeera presidential advise okumala emyaka ebiri olwookuva mu 199 1995 ono ye yali akiikirira nr amu national resistance council olwo novemba nga enaku z'omwezi 28:1996 ono yalabikako mu maaso ga kakiiko ka paalamenti aka difensi sako n'ensonga z'omunda mu ggwanga kyokka nga wa ne bigambo bye yayogera byakomyawo obutakkaanya bwe yali alina ne musajja mukulu museveni nga bakyali mu nsiko yategeeza akakiiko kano nti pulezidenti yatakoze kimala kubeera ngaolutalo olwaliwo akaddeaka olukoma pulezidenti museveni olwawulira bino n'alagira tinyefunza abeere nga yeeyanjula eri high command anyonnyola ebigambo bye ayogera wabula tinyefunza yasalawo kubeera ng'aleekulira ave mu maggye wabula eyali minisita omubeezi owa difensi akadde aka amaama mbabazi nategeeza nti okulkulira kwa tifunza tekwali mu mateeka tinyefunza yasalawo kubeera ng'agenda mu kkooti era omusango guno n'aguwangula mu kkooti ejulirwamu kyokka obuwanguzi bwe bwasazibwamu kooti esukkulumu okusinziira ku obuseava wa agasiti nga 12:29 baategeeza nti tinyefunza ono baamu bude abuude era n'addamu n'akola emirimu gya gavumenti ng'egimu ku gye yakola mwe mwali okukwata dkita cano kizza beesijge mwaka gwa 2005 amajja okuzingako kkooti ey' waggulu mu 26 nga kwootadde n'okukwata abakungu b'obwakabaka bwa buganda ngenakusomezi 18 julayi wa 28 wabula era tewayita kiseera kiwanvu nnyo kinefunze ono n'addamu okukyawagana n'omukulu